Obudde bubaddemu omusana ogwaka nga bwe gukubakubamu ekiddedde awamu n'enkuba etonnye wano nawali nga n'awamu yeetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu mu ggwanga. Tukwaniriza nate era ku mbeera y'obudde okuva mu UNMA nze Annet Nakimbugwe. Ekifaananyi ky'ebyembeera y'obudde ku ssemazinga Africa kiraga empewo empeweevu ezikuŋŋunta okuva ku sseguyanja India nga zidda mu bitundu byaffe okuyita ku nnyanja Nalubaale awamu n'ezo empewo empeweevu okuva ku nnyanja Nalubaale nga zidda ku lukalu nga kye kiviiriddeko enkuba etonnya wano nawali mu ggwanga nga ne mu bitundu ebimu yeetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu. Enkya ku makya tusuubira enkuba okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebisinga nga ne mu bimu yeetobeseemu n'okubwatuka kw'eggulu so ng'ate yo mu Karamojja n'eyo e Kabale awamu n'e Mbarara omusana gusuubirwa okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu biseera eby'olweggulo tusuubira era enkuba okweyongera okutonnya mu bitundu ebimu mu ggwanga nga ne mu bimu yeetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu. N'olw'embeera y'obudde eno tusuubira ebbugumu ly'empewo erya waggulu okutuuka ku centigrades 26 mu kibuga kyattu Kampala, 27 n'28 mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu so nga ate ye e Kabaale tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 23. Okweyongerayo mu bibuga ebimu okusukka eggwanga lyaffe omuli Dubai, omusana gusuubirwa okwememula ne temperature okutuukira ddala ku centigrades 4 ate eyo mu Beijing, New York ne London obudde busuubirwa okubeera obw'ekiddedde awamu n'omusana ne temperature okutuuka ku centigrades 3 mu Beijing. Nairobi obudde busuubirwa okubeera obw'ekiddedde ne temperature okutuuka ku centigrades 24. Webale kubeera naffe akaseera kano, tulindirire nate enkya akadde keekamu. Weeraba.